Mugincha lero bulemeza wuma president ye wanye embere kaya bomulirano bejide mundu. Obunkenke bweyongedde nate wakati wa bomulirano ababiri Rwanda ne Congo nga mu kiseera kino gavumenti ya Congo erumiriza Rwanda nti yayungudde jenero yesogga amatwale gaabwe nga beefudde abamu ku balwanyi ab'ebiwayi by'abayeekera abali ku ttaka lya Congo. Amagye ga Congo agamba nti Rwanda yasindise ekibinja ky'abajaasi 5,000 mu kitundu ky'e North Kivu ekiri ku nsalo ya Magombiriri ng'abajaasi abo babadde mu byambalo ebya kiragala omukwafu ebyawukanira ddala n'ebyamagye ga Rwanda jukyerumiriza nti abo bajaasi ba Rwanda ng'abeefudde abayeekera naye nga babasindise kuyamba abayeekera ba M23 abajojo bya Congo ensangi zino. Obunkenke buno bwajjawo okuviira ddala mu mwezi oguwedde nga Congo erumiriza Rwanda nti evujjirira abayeekera ba M23 abatuukiza okulwanagana ne gavumenti ya Congo wabula emirundi gyonna Rwanda bino ezze ebyegaana. Naku ntono eziyise wabaddewo okuteeseganya wakati wa Magombiriri naye kaakano ebivaayo biraga nti embeera ate esajjuse busajjusi. Ku ludda olwa Uganda ebyokwenda byongedde okumyumyulwa ku nsalo ya Uganda ekisolo wabula agavaayo era kagamba nti abanoonyi obubuddamu bongedde okudduka e Congo nga beeyiwa mu Uganda. RDC w'ekisolo Sekandi Shafika yayogeddeko ne Kyabase nkyaleero n'akasa nti ku nsalo bataddewo ttiimu egenda okwekenneenya ababundabunda okwekenneenya ttiimu y'ababundabunda abongera okweyiwa mu Uganda. Olutalo luzeemu okubalukawo nga RDC ategeeza nti ne mu kiro ekikeeseza leero amasasi gasuze geesooza. Naye abantu bonna bwe bajja bwe bayingira mu Uganda tubakebera okulaba nti tebayita ndwadde n'okulaba nti tebayita byakulwanyisa bya bulabe eri obulamu bw'abantu. Embeera yeriwo mu kampuni Nyakabande abantu be tulinamu basoba omutwalo ate Nyakabande omuntu ayinza okuba nti kifo kinene eri just 1 square kilometer kwe kuya abantu abo omutwalo. Of course UNHCR ne World Food Program baba wa emere era otweyongera security team ya feri tight nnyo ku boda namba mbambu lweyiika nga mpitirivu nnyo olunaku lwa jjo twafunyemu abantu babiri ababadde ne COVID-19 nga bakebeddwa ku gate nga bayingira abo ne tubateeka mu isolation. Olunaku lw'eggulo abanoonyi b'obubuddamu abakongo abaasoba 5,000 be bayingidde mu Uganda era RDC agambye nti omuwendo bagusuubira okweyongera ennyo nga bayingira bababuddamya mu nkambi y'e Nyakabande era waliwo okutya nti mu bajja muyinza okubaamu abalina endwadde enkambwe nga COVID-19 era waliwo abakakasiddwa. Olunaku lwajjo waabaddeyo okuba nasenziggu e Congo kwatandise saawa 5 ez'okumakya netuka edaya saawa 11 abaana abakazi ate badduka n'embuzi zaabwe naona kulwajjulo n'emisinga gyasibe nga givuga etwere zigenda egomba zonna n'emotoka ezeeva yamaguzi ne ziyimirira tezaagenze abantu ne badduka ne bajja ne beewebunagana mu tawuni ne mu ggombolola ye Mulamba ne mu ggombolola ye Nyarubuye ne Rukundo tawuni kaaso abantu abawera 5 be batuuse Nyakabande naye mu 5 ebyo 3-9 byaliko mu kampu nti kabizeeyo kati baakomyewo okulwana kukyagenda mu maaso wakati w'amagye ga Congo agafadaka n'abayeekera ba M23. Ssentebe wa disitulikiti y'ekisolo Bizimana Ebo agambye nti olubeera likuvuma amaanyi nnyo nti olw'omuwendo omungi ogw'abakongo abayingira ate nga tebanneekakasa mbeera zaabwe kwe kusaba gavumenti batuwa eyambe kulicho nechisoboka abantu abayingira mu Uganda batwalibwe mu nkambi. More like 5,000 are in the community. They don't go to the camp, they don't want to go home even after the minister decreed that they should choose to go to the camp. Some of them go during the day at home and then come back and stay in Uganda for during the night. Akachi akulina ebyokulonda ke Electoral Commission kerali kirivu n'omuwendo gw'abakyala naddala abava mu maaso g'ebyalo abatajjumbidde enteekateeka ya kwewandiisa naddala nga mu kiseera kino akakyuka ebyokulonda kateekateeka okulonda obukiiko bw'abakyala okuva ku byalo.
Achoke byo kulonda unakule gulo kata andisi ukuandi sabachala banetamu kulonda kubuchiko ngeteka tekeno ya kumala na kusatu ekomekerezwe kubalaza. Umogezi wakachoke byo kulonda pobu Kenya agami nti abachala ukufa kubialo tiba jumbi debulu nji nteka tekeno unakuru asose bogeda gayeno mwendo kwa abachala abali mbibuga. Tomle mkwa atandise ukwetole guanga ugoku wandisa abachala kuntendelo gwechalo kubanga tufune nkalaza bazibana kosa mukulonda kwabwe ebitundu ebyenjawulo obujumbizo abantu abazze kunako lusoka baya ukanyemu bicho kama bitundu ebivuga onako lokutano lokola mpozi ne bitundu ebyebyalo ningo kutwaliza wamu ripoti ze twafunye ziraga ntino wali okumanyisibwa okumala era abakyala batandise okujja okuwandisa. Babuzi dwa kunsonga ya bana bama sumero wabatu so kwe simbao na yenga tibali nabude mwe wandisa agambi nti akaluba ndibanga baka fudemu kubanga tibajia kwe wayo bude bula. Obuganda buli mukeja go olwa njini nsi saba sajia kawake mprogoma ya Buganda Ronald mwena mtepi okubiri asimye okulabika koru waliru musazali bulemezi okugulawe mpira jebikawe Waganda ejoma haguno. Na munso ya simi mpira jomu haguno kujigulirao mochisawe chaka sana Luwero wakati wabazukulubamu tesa sila bedirengo ya watunka ni wabazukulubamu tasingu wabedirengo wa mpira guno gutandika saa mwendezo uleguru wabula wajia kusoka woku yise chivuru mumaso uge mpologoma ngevikavi ya Buganda byonna bisa ngevikavi ya Buganda byonna bisa chivuru mmaso uge mterega ate waliwono mpira uge kubaka wakati wengo era nembwa empakezo mulundi guno ziddemu oluvannyuma lw'emyaka ebiri nga tezibaawo olw'ekirwadde kya COVID-19 empaka zino zasembayo okubeera mu 2019 era zawangulwa ab'ekika ky'embogo ate ennyonyi nnyange newangula engabe ey'okubaka. Abantu b'omutanda mu Bulemeezi abalya nnaka basuze ku ntujjo nga basindogomye mu embuutu n'okunyenya ku galiba enjole nga balaga essanyu olw'omuterega asimye okulabikako gye bali. Amanya agange nze mugerwa Nicolas mpulire essanyu lingi nnyo olw'okukyaza ennyuma empologoma ya Buganda era kyamaanyi nnyo kubanga bwe tubadde tuludde omulabako okumwota obuliro ne tuwulidde nnyo essanyu okusiima ewaffe n'atuddiza e Bulemeezi. Amanya nze Ssekyewa Dennis ndi musajja muzirango neddirango essanyu lye tulina lya mwoki wa gonja okulanga Ssaabasajja azze kugula emipiira mu Bulemeezi wano abengo tuli beetegefu nnyo okulanga tuyingira omupiira okulanga omupiira kuwangula omupiira nyo. Amanya Masaluka Timose Mukasa zeno ndi musanyufu kumulundi guno kubanga abembwa ffe tugenda okugulawo ekintu kino era baaluganda ndi kabwanango ogenda kuwulira olwalembwa kyegenda okukola engo na tugenda kuba engo eyo. Minisita w'ebyemizannyo mu Bwakabaka Oweekitiibwa Henry Moses Ssekabembe Kiberu akubiriza abantu b'omutanda bakuume emirembe ate n'okwata obudde. Olunaku omulindwa lwe luno nga ludde bukedde bulungi mu ssaza la Ssaabasajja Kabaka eri e Bulemeezi. N'olwekyo nsaba n'obwombeefu bungi abantu ba Kabaka mwenna bannabyamizannyo mwenna bika eby'enjawulo buli mutendera gonna buli muntu yateeseteese ng'ojja okubugiriza n'okwaniriza Ssaabasajja Kabaka mu ssaza ly'e Bulemeezi wano ovulire okulambika kuno. Kikulu nnyo bulijjo nga bwe tusanyuka nga bwe tujagusa nga bwe tusosowaza eddembe lyaffe okumanya obuvunaanyizibwa bwaffe n'eddembe ly'abalala. N'olwekyo nja kusaba abunaddala abavubuka ab'omu kitundu kino abakulembeze ku mitendera gyonna mufube okulaba ng'oluguudo lwa highway olugenda eggulu abavubuka temuluggala era temulusiba nga bwe twakkaanyiza ne bannaffe ab'ebyokwerinda mugoberere okulambika kwonna kwe babalambika ng'oyingidde ekibuga kye Luweero. Ekikopo kino kisibidde ddala munono n'obuwangwa bwaffe n'olwekyo emirembe obukakamu obuntu bulamu obwetoowaze omukwano okukuumira ddala ennono n'obuwangwa bwaffe kye kisingira ddala obukulu okusinga byonna byonna. Ffe tweteeseteese bulungi tukakasa obudde tugenda kubukuuma buli kintu kyonna kijja kutambula nga bwe tuzze tubalambika. Omukubiriza olukiiko lw'abataka omutaka Augustine Kizito Mutumba Namwama
akubiriza abaganda bonna okweyagalira mu bika byabwe ate benyigire mpaka z'empira gy'ebika namu nswa gyatonguza olunaku olwaleero. Nkunga bannaffe bonna abantu baffe abazzukulu baffe abaluganda bakulu n'ab'emikwano mwenna buli bakika okubaayo ekasana tubugirize baffe ngaggulawo emipiira gino tweyagalire mu bika byaffe kubanga ebika byaffe bye bitufuula okuba abantu basaabasajja abantu ba Buganda era bwe tweyagalira mu bika byaffe nkakasa nti tujja kugenda mu maaso emipiira gino gye tugenda okusamba yegimu ku giggumiza obuwangu bwaffe n'ennono kubanga Mutumba ajja kusamba omupiira ng'owekkobe era erinnya lye lijja kwewanika waggulu. Lubega ajja kusamba omupiira ng'owengabi. Omutaka Muteesasira ke yatenda namuyimba omukulu w'ekika ky'Engo yaku bwatyo ye akubiriza abazzukulu be okujja mu bungi okufugaliza ddala embwa mu maaso g'empalabwa. Kano kabwanango naye ateese bufu bwango tebunyibwamu mbwa awo nno we nsuubirira nti bazzukulu ba muganda wange mutasingwa kuuno agenda kusingwa nga Muteesasira kubanga tetwesasira embwa egenda kukimanya lwaki abazirango tuli banjawulo awo nno gwe muzirango yonna gy'oli kijja kuba kya buli azamaanyi okubira enduulu mu nnyumba yo jangu tugabana essanyu nga tuligabana ffenna kubanga obuwanguzi bwaffe ffenna ate era nkubira abaganda bonna gye bali kino kibakwatako ku nsonga z'ebika byakwe. Omutaka Mutasingwa Guludene omukulu w'ekika ky'Embwa alabudde nti ng'ebagendeko mpola wabula bukyanga bajiwaana ku luno bukyanga edda myungu ku luno egenda kulya butanga. Nkuula abazzukulu mwenna gye muli okujja mu kisaawe kasana balabe ku mbwa ng'egenda okutengo ng'era muganda wange bwe yagamba nti teri mbwa eruma ku ngo era agenda kukiraba. Era nkuula ab'embwa mwenna gye muli abali ku kyalo Bulemeezi omwo mwenna baamunaane kaludda wa okujja okubugiriza omutanda nga ffenna tuli ku kisaawe Luweero. Ssente wa disitulikiti y'e Luweero Erasto Kibiranga agambye nti basanyufu bya nsusso okukyanza nnyini nsi n'akunga abantu babeene bonna okujja mu bungi. Olwaleero mu Bulemeezi naddala ffe wano nga ab'e Luweero abagenda okukyaza Ssaabasajja baggulawo emipiira gy'ebika tuli basanyufu okusooka okubanga twaweebwa omukisa Ssaabasajja n'asiima okuggulirawo wano emipiira twetegese bulungi era njagala okwebaza kangaawo n'olukiiko lwe lwonna kubanga ffe ng'aba disitulikiti ku sayidi endala tukolaganye nabo bulungi kisaawe kyaffe ekyekasana kitegeke bulungi abantu baleese amakula aga Ssaabasajja ate ekiyisinza okutusanyusa nti abantu bamulindiridde bulungi bw'otandika okuyingira nga Luweero w'atandikira. Kanga omulangira Ronald Mulondo yibazizza nnyo abalyannaka abamukwatiddeko okuteekateeka emikolo egy'okwaniza namunswa mu kitiibwa. Beebaza abazimbi ebiyitirirwa, beebaza abakoze bulungi bwansi n'abalongosezza amaka gammwe, abajjeyo ebivuga mukoze ddala bulungi okujja ekitiibwa ky'omutanda bw'aba asazeewo okulambula obwakabaka bwe. Luno ng'ali e Bulemeezi basibo ne banjabo mbakunga. Ku makubo tukole enteekateeka esaanidde emwaniriza mu ssanyu, mu kitiibwa, mu kwagala n'okulaga omukwano gukyasinze okuba ogwa waggulu. Naye ekisinga byonna essanyu lituraga ku kkubo eyo tulisengule tuliteeke ne mu kisaawe ate n'amakula tugakunganye gonna. Abaka ba Parliament okuva mu bitundu ebyo ebya Bulemeezi bakulembeddwa Ssekabira Dennis akiikirira ekitundu ekitwala ekisaawe ky'e Kasana Luweero Gatako Alan Mayanja Ssebunya ne Brenda Nabukenya bakubiriza abantu be bakulembera awatali kuwetemamu mu langi ez'ebyobufuzi okugenda mu bungi okubugiriza empologoma ku kisaawe Kasana. Ssekabira Dennis ndi mbaka wa Parliament wakati kamu North Constituency awasangibwa kisaawe ekyakasana Luweero. Nkunga abantu mwenna nga temweyawuddemu okulwolwaleero empologoma egenda kubeera mbula ekitundu kyayo n'olwekyo twakatako okujja okubugiriza. Mbasaba muleme kujja na nsawo za bintu byetikkwa kubanga mukeerewa nga babakebera tambula n'ekyo kyokka ky'owulira ky'olina okubeera nakyo osobole okulaga omutanda essanyu. Nabukenya Brenda ombako omukyala owa World Disney twebaza baffe ate n'emirama gyonna gy'ataddewo naddala ng'ogw'emizannyo oguyambye ennyo abaana baffe abavubuka okwenyigira mu kuzannya emizannyo. Atwagazizza nnyo ebika byaffe era tujja kwongera okulaba nti ffe abalyannaka naddala ffe abakulembeze tugoberera buli walaga. Alan Manja Ssebunya omubaka Nakasike Central mu mbeera eno nga ffenna tuli mu kujaganya nga tuli mu kusanyuka nga tulindiridde omutanda kubanga awabeera omutanda ffenna
fena tuba tumulindi dide musanyo era nsaba nadala abantu abesimi era abensonga abekikamulo kiwoko utalangu wachato kito mwena mujje tugende tuveno omutanda kubanga oyo wabeera wabeera okutudumira wabula tugenda mukwagala kubanga Kabaka abeera wa Buganda fena tabeera wa Baganda. Empaka ezempira jebika ya Baganda buchanga zidamu mwaka lukumu enda mwatano bazukuru bagabunga abeddire mamba mebacha sinzo okuzi wangula ngengabe eno bakaji wangule emirundi ejuli ya ddala kumi. Manya obuvuno obuddo obwe dembelio tonyigirizibwa dembelio heri obwe bange dembelio akutusipa kunena habo mouthwash okukuma kamwa kunga kayonjo senyesa nana habo mouthwash oziza manyo okulwala okunyenyera nokuvamu olusayisayi nana tumukomeza omuchupa empya enyigiddwa mu ekigambo nana wansi ne mumbirizi kakasa nto yalambiddwa bwato gwe bakuguza asangibwa mu pharmacy ne supermarket zonna yawandisibwa National Drug Authority ngabali wamu ne Sahara mchuzi mixi. Akanzari ya kazi toye mfazo. Nezifuno buo mio busukurumu. Sako Sahara tanga wiziti. Ama jani agawa chaiwe dekende. Na yena afuno buo mio butagambika. Bia kakasiwa UNBS. Ngabili maduka gona. Dembe liokwe wali siti. Akasantino sasude sente zo upangisa. Ngamu na mateka Hamza Sechide wanyonyola. Okusinzira kawairo namba 25 aketeka ya Landlord and Tenant Act eri omwaka 2022 kyabuwaze era kyawateeka landlord wo okuwa receipt eraga sente z'obupangisa z'osasudde n'ebbanga ly'ozisasulidde awo wennyini w'ozimuweredde wabula singa sente zino oba tozimuwa mbuntu okugeza ng'oziyisa mu banka oba mu makubo amalala then mu nnaku 5 aba alina okubanga receipt eyo agikolera era kyabuwaze eri landlord oyo okusigala nga akuuma receipt sezo copies ze okubeera nti azikuuma ebbanga lyonna eziraga sente zozosasula eriye. Olukiiko oluteekateeka emipiira gy'ebika bya Baganda lulangiridde ba defiya bagenda okulamula omupiira wakati w'engo n'embwa mu maaso g'omutanda leero abalondeddwa yuwaso wa Alex agenda okuba agenda okubeera wakati mu kisaawe wa kuyambibwa kababu b'ebitambaala mafumu Mustafa ne Mugirwa Richard defiri okunaye Mukasa Julius referee assessors yensuga Faiza atinga match commissioner ye Sheikh Matovu Suleiman mpira kutandika saa mwendezo olweggulo ngengo ya kawangula empaka zino omulundi gumu mu 2021 ate embwa tewangula nko ngabo. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangazi aga Doomsday Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati. Omufuzi wa Russia musajja mukulu Vladimir Putin yewaanye nadde ne mukati ne yeewogoma antuuse n'okwatula nti olutalo lwalwana ne Ukraine lugendereddwamu kugaziya amatwale ga Russia. Musajja mukulu Putin abadde asisinkanye abayizi ba yunivasite abasoma science ne tekinologiya mu kibuga Moscow ekya Russia ne yeesuusuuta nnyo nti obufuzi bwe bufaanaganira ddala n'obwa Peter the Great yali omufuzi wa Russia gwe basinga okuwa ekitiibwa ng'ono yaliwo mu kyasa ky'18 era kyasinga okujjukirwako nti yalwana entalo ezaagaziya Russia okutuuka w'eri kati. Kakano mwami Putin yewanye nti ebirooto bye bifaanaganira ddala n'ebya za Peter Alexeyevich eyagaziya Russia nti ate n'entalo ze yalwana yali anunula bununuzi matwale gaabwe so si kuwamba okufaananako naye kyakola mukadde kano. Ebigambo bya Putin byongeddwa okakasa ensi ebigendererwa bye mu lutalo lwalwana ne Ukraine nti byonna byazaayogera bibadde byabakwekansaamu naye kikulu ayagala kuwamba Ukraine gafuuke matwale ga Russia. Ebigambo by'omukulu ebyo byongedde okutiisa amawanga g'omuliraano gwa Russia omuli Estonia, Belarus, Latvia ne Finland nti bw'anaava Ukraine yandimalizanga na baba alumbye. Olutalo lwa Ukraine ne Jebulyeno lukyayinda era amagye ga Russia kyegakoze obuvanjuba bw'eggwanga eri nk'oko ekikola baana nga bwe twogerera Russia yakawamba ekitundu kimu kyakutaano ku ttaka lyonna erya Ukraine. Bannaffe agesawa zino kangamalize mbufunze. Obuganda buli mu ssanyu sa olwannyini nsi Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald Mwenda Mutebi II asiimye okulabikako eri abantu be olwaleero e Bulemeezi yaggulayo emipiira gy'ebika by'Abaganda. Obunkenke bweyongedde wakati wa Rwanda ne Congo mu kiseera kino gavumenti ya Congo erumiriza Rwanda nti yayungudde jjeneri y'essogga ettaka lyabwe
nga befudde abayekera naye nga bagenze kulwanyisa eggye lya Congo. Omufuzi wa Russia musajja mukulu Vladimir Putin yewanyi nadda ne mukati neyewogoma atuuse n'okwatula nti olutalo ne Ukraine lugendereddwamu kugaziya amatwale ga Russia. Ge mawulire enkyaleero agundegunda omuteregga.